Mugechiro chino abaye kirabega se bagala kuvunika government abakaba parliament bagobeddwa basatira ensimbi z'emyoga zitabudde abantu. Parliament ebyokutula muweema wabweru ebivuddeko abakulu basazzeewo entula ziddeyo munda bwe bateesezanga ng'ekirwadde kya COVID-19 tekinnazinda Uganda. Mu kwetangira ekirwadde kino, Minisitule y'ebyobulamu yassaawo ennambika ey'okwesuula amabanga Parliament bwetyo yapangisawo emmennene bbiri ababaka mwe babadde nga bateesezza okuva olwo. Omwezi ogwokutaano omwaka guno we gwatuukira, kyategereka nti Parliament yali yakasaasanya ensimbi akawumbi kalamba okupangisa weema. Abakulu mu Parliament kati ebyokupangisa weema babivuddeko era olwaleero Speaker Jacob Oulanyah n'omumyuka we Anita Among balambuddeko ekifo ekiteesezebwamu ekya Parliamentary Chambers. Mu mbeera ey'ababaka abanaakikkirizibwa okwetaba mu ntuula za Parliament bateekeddwako obukwakulizo ng'abo bokka abaagemwa ekirwadde kya COVID-19 be bajja okukkirizibwa mu ntuula. Chris Oboro, omwogezi wa Parliament, agambye nti ababaka 10 bokka be banakkirizibwanga mu buli ntuula, abalala bakugobereranga ku Zoom, era agambye nti enteekateeka eno ekoleddwa okendeeza ku nsimbi empitirivu Parliament zeesaasaanya. Agambye nti omulimu gw'okusunsulamu ababaka 10 abaneetabanga mu buli ntuula gw'okwasiddwa bannampala ab'ebibiina by'obufuzi. Obore era annyonnyodde nti bannamawulire n'abakozi ba Parliament abaneetaaga okuyingira mu kifo ekiteesezebwamu nabo balina kusooka kugemebwa COVID-19 ng'enkyukakyuka zino zitandikirawo ababaka be banaaba akadde okuva mu luwummula. There will be no strangers to the gallery except members of parliament who would want to come and see. When the house resumes, the speaker will determine, because vaccination has been here and members were prioritized. You remember that. Even you journalists were vaccinated here. So we are saying, since you have been vaccinated, those who have not have to get the vaccination. Those staff who will go inside the chamber must be fully vaccinated. Even you, the journalists, we are going to restrict access to the public gallery. Bear with us for that inconvenience, but that is it. Abantu basuwa mitwala 5 bebasubirwa okugemebwa ekirwadde ki COVID-19 mu nteekateeka y'okugema eyazzaamu ssabbiiti eno. Minisitule y'ebyobulamu egambye nti abantu 237,739 bebasubirwa okufuna doozi ey'okubiri so nga abalala 491 bebasubirwa okufuna doozi esooka. Mu kiseera kino nga waliwo doozi 286 zokka, minisitule egambye nti yakugema abo abanaasooka mu mbeera ey'omwangu yazita. Minisitule era erabudde abasawo abakyesigiriza okugemebwa COVID-19 nti bano nno be balabe b'eggwanga abasooka. Omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Aineebyo nabo abadde ayogerako eri bannamawulire ku Media Center agambye nti bamaliriza n'enteekateeka ey'okuwa bbaluwa yakasa abo abagemeddwa COVID-19 okwawukanako ne kaadi ezibadde zibaweebwa. Kyonna ekirina obukakafu nga kiraga nti oli munnayuganda, bw'oba oli mugwira yagambye olina okubeera ne namba ekuweebwa ofisi ya saabaminisita. Bw'oba oli international resident olina passport yo. So ezo documents zijja kukusobozesa okufuna vaccine, naye kyetwetaaga nnyo ye national identification card oba endangamuntu, kubanga yeriko nini namba ate naffe nga tugoberera processes twagala nini, kubanga passports kati zirina nini. Minisitule y'ebyobulamu era efulumizza olukalala lwa laboratories obwannannyini 12 ezaweereddwa olw'okussa okukebera COVID-19 okuli MBN Clinical Laboratories, Medipo International Hospital Laboratory, Test and Fly Laboratory, Case Hospital, ANCA Biotech Laboratories, City Medical Laboratories, Safari, Lancet ne ATGC Laboratories, Gatako MAIA Group Laboratories, Same Day COVID-19 Labs ne Epicenter Lab y'embalala. Ab'obuyinza ku muliraano Congo bazizza bannayuganda 7 abaali bakwatibwa nga basaalimbira mu mazzi ga Congo ku nnyanja Edward. Abavubi bano 7 bakwatibwa ne bavunaanibwa okuyingira Congo mu bumenyi bw'amateeka, naye olwaliro ab'obuyinza Congo babakwasizza ab'obuyinza ku nsalo empondwe mu disitulikiti y'e Kasese. Ab'e Congo we bakoledde kino nga ne Uganda ku lwokubiri tandikwa ya ssabbiiti eno yakwata bannansi bakongo 36 ne bazaayi waabwe, bano bakwatibwa nga bavubira mu mazzi ga Uganda ku nnyanja ye Moyo Edward. Eggye lya UPDF ery'okumazzi lye lizze likwata abakongo abo mu bikwekweta eby'enjawulo.
Colonel Charles Omeyunga atwali saza lye Beni mu Congo agambye nti ekyokuzza bannayuganda bakikoze mu mutima ogw'obwasseruganda era baagala nnyo enkolagana etojjere wakati wa maagombiriri. Bw'atyo asabye ab'obuyinza mu Uganda babeere ba kisa abasibe bano bebayimbudde babaddize n'ebintu byabwe byonna bye baali bakozesa mu kuvuba. James Simbahimba mbaka wa Uganda Kongo abaddewo era n'asaba eggye ery'okumazzi erya UPDF liyambisa enkola ya tekinologiya okulambika abavubi ensalo we ziyita engeri gye kiri nti mazzi ensalo si nyangu za kulaba na maaso. We are trying to foster our relationship with our brother in DRC. We are here handing them the fishermen who are destroyed into Uganda and they were arrested by our marine for illegal entry. And we have also agreed to give them their fishing gear in a couple of 2 weeks. But they are doing, today we are seeing a reciprocity. They are giving us our fishermen who had been arrested on the waters in DRC and today we have received 7 of them. Meya wa munisipaali ya Lubaga Mawula Zaake embeera ze kyaddaaki atuuse ku ntegeragana ne sipiika w'olukiiko Mbazira Musa ku lukiiko lwe olwa executive lw'anaakulembera nalwo mu kisanja kino. Sabiiti ewedde olutuula olwasooka lwayiika sipiika muna NRM Mbazira Musa bwe yeekandagana afuluma ng'alumiriza mmeeya mbeera z'okulonda bannakibiina kye ekya National Unity Platform bokka. Olwalira bakulu abakakasiddwa kuliko amyuka mmeeya Rehema Fugge, baminisita kuliko Kizza Clement ow'ebyensimbi, Kizza Emmanuel ow'ebyenjigiriza ne Fatuma Muguruma avunaanyizibwa ku kikula ky'abantu. Abalala abalondeddwa ku lukiiko olwo kuliko Kiyagaba Alex wa Public Administration and Management, Public Health kuliko Namakula Agnes, akakiiko k'ebyensimbi kakulirwa Bone Lubowa, ate Richard Sekitayira alika kiko k'ebyembalirira n'abalala bwe batyo. Mbeera ze mpaka bwasabye entalo zikome bakolere wamu. Wabula abakansala abamu abakulembeddwa omulangira Kayima Jjuuko akiikirira Nateete balaze okutya olw'engeri bamukwata mmundu ne bataataganyamu n'obutaba kitiibwa kansonga etudde. Ekyamazima abantu ba NRM balabanga abaafuna bwe baafuna sipiika era bo balowooza nti lwe tunaba tugenda mu kanso balina kuleeta mundu balina kuleeta abasirikale ab'enjawulo. Naye eky'omukisa omulungi nti ng'enteekateeka yaffe kabineeti ya mmeeya etambudde bulungi ne biyitamu byonna era tukakasa abantu nti tugenda kukola emirimu tugiweereze bulungi. Olukiiko olufuga Paalamenti olwa Parliamentary Commission lukoze enkyukakyuka mu bakozi ba Paalamenti eyo abamu abadde ba direkita ne bakyusibwa obuvunaanyizibwa so nga waliwo n'abateereddwa katebe. Okuva obukulembeze bwa Paalamenti obujja obwa Sipiika Jacob Oulanyah n'omumyuka we Anita Among bwe bwalondebwa wabaddewo obunkenke mu Paalamenti olw'envuufuma ezibadde ziyita ez'okukyusa obukulembeze. Peter Busiku eyali omuwandiisi w'ekyama we yali Sipiika wa Paalamenti y'ekkumi Rebecca Kadaga kati ya direkita wa ofiisi eyakulira oludda oluvuganya gavument. Ruth Ekirapa Byona abadde direkita mu ofiisi eyakulira oludda oluvuganya gavument mu Paalamenti ye tannafuna gye bamusa. Patrick Ngolobe Womanya abadde direkita w'ebyentambula kati ya direkita avunaanyizibwa ku ofiisi ya kanaani wa Paalamenti ekifo ekibaddemu Kosian Opata ng'onono kati ya direkita avunaanyizibwa ku byentambula mu Paalamenti. Helen Nante Zakawisa abadde amyuka direkita w'ebyamawulire n'ebyekikungu mu Paalamenti matwaliddwa mu Hansard okumyuka omusunsuzi waayo. Hansard yeterekera ekkulu ery'ebiteesezebwako mu Paalamenti. Rani Ismail abadde amyuka direkita w'ebyamawulire bamututte mu ofiisi ya saba minisita esangibwa mu Paalamenti akati yamyuka direkita atwala ofiisi eyo. David Masajage ne Grace Jidudu Obore bakuziddwa kati baba bebazze mu bifo ebivuddemu Helen Nante Zakawesa ne Rane Ismail mu kitongole ky'ebyamawulire n'ebyekikungu. Louis Bachenga abadde amyuka direkita avunaanyizibwa ku ofiisi ya saba minisita kati ye muwandiisi w'ekyama owa Sipiika Jacob Oulanyah. Ate Robinson Kaweesa eyali omuwandiisi w'ekyama wa Jacob Oulanyah bwe yali akyali omumyuka wa Sipiika kati nno ye direkita w'ekiseera wa Parliamentary Commission. Onizi Benson Masereka tannaweebwa buvunaanyizibwa bulala nga kigambibwa nti abateereddwawo ebifo nti abataweereddwawo bifo baakulindako kalaani wa Paalamenti. Obore Chris omwogezi wa Paalamenti agambye nti enkyukakyuka zino za bulijjo era zitambulira mu mateeka.
Babuzi dobo aliwo nchuka chuke ndale zili ndidwa agame nchija kusinzira kulichiku lwa parliamentary commission ngabe nabalulambise. Yes, it is true there have been some internal staff movements at parliament and they are sanctioned by the parliamentary commission. It is within the staff regulations of parliament. You can go to article 13, the staff regulations, that any staff of parliament can be transferred within the administrative cadre, meaning that you can be transferred within the service of parliament. That is provided for, and that is the regulation that the commission is using. Manya obuvuno obuddo obwe dembelio tonyigirizibwa dembelio eriyo bwebange dembelio akutusibwa ko lanja global paints lanja esinga okunyiriza atenge tekadiwa erimbika ebyenjawulo sako sahara mchuzi mix akanzali akawembazo obuwomi obusukkulumu nga bali ne sahara tanga wizi tea amajani agawa chaiwo edekende. Omukozi sachimukakatako okuwa abakozi ebintu ebitasobola mbu abwenga bali ku mirimu ng'omuwabi wa government David Baxter bakibinga bwannyonnyola. Era buli mukozi sa alina okuwa abakozi ebikozesebwa ebibataasa giyite protective gear. Na muno mwemuli helmets, gloves, goggles, wagalubindi, masks, gumboots, overalls, reflective jackets, na darabo abakora mu birombe, abasawo, kampuni ezimba enguudo, abasaanuusa ebyuma, rolling mills, abafumba sukaali, abaasa amayinja, kampuni ezitabula eddagala ery'obutwa ng'eri ebirime, abakozi balina okubeera ne ebikozesebwa ebibataasa nga bakola emirimu. Era bwaba batakikoze, olina eddembe okwekubira enduulu eri office ey'abakozi mu district, oba okugenda n'okugula omusango ku kkooti ento oba kkooti enkulu oba kkooti ey'abakozi n'abakozesa. Ensonga za sente ez'emyoga zeyongedde okulinnya enkandago era abaka ba paalamenti ba mu disitulikiti wa Kiso beekengedde enteekateeka y'emyoga eyassibwawo gavumenti okubbula abantu mbwavu. Bagambye nti bwetaaba ennyo ntanje ttaamenvu sente ezo zandifa toge olw'emigoso oba n'egyerimbise mu nteekateeka yonna. Parliament yasindisa abaka mu bitundu bye bakiikiridde okwetegereza ebikwata ku nteekateeka y'emyoga n'engeri gy'etambuzibwamu mu bitundu. Abaka basisinkanye abakwatibwako ku nteekateeka eno ku kitebe kya disitulikiti wa Kiso ne bakitugaanya nti okusinziira ku bye bazudde ensimbi y'omuwi w'omusolo eyolekedde okutokomoka olw'obutabaawo bwerufu. Omubaka w'entebe munisipaali Mbwate Kamuha Kembo Michael asinze kwekwatirira kyabutateeka bakulembeze ba mu bitundu abalondebwa abantu mu nteekateeka eyo. Genzo kiraba nga kyalimu katemba mungi eranze nkyalina okubuusabuusa olw'emyuga ginalaja mugaso eri eggwanga. Twababuuza singa sako zo zaali zezekulembera na kukulaakulanya bantu ba Uganda olwodde baasanga sako eziri ku ground ezikola. Ababodaboda fofe Entebe mwediba balina sako yaabwe, abamubirime manda kyakovena balina sako zaabwe, tune za poesa zona sako ziri ku ground zikola ki? Lwaki tebakwata sente ezo ne baseka obulwodde mu established sakos? Ekisoko yaleeta emyoga era kyoba tubuuza nti byali byabufuzi oba gwali gwaki genda kuyamba bana Uganda. Omubaka wa Busiro North Paul Nsubuga ne Matovu Charles wa Busiro South nabo bagambye nti kabakola ogwa abatumwa ogw'okutaasa ensimbi y'omusolo butafa toge naye nga bibeekengera bingi. Betty Ethel Naluyima omubaka omukyalo wa disitulikiti wa Kiso agambye nti wakyaliwo emiwantwa egyetaaga okuzibikira n'empuliziganya yeetaagisa nnyo wakati wa disitulikiti ne Microfinance Support Center. Odidde ssente tezirina uniform measures eza accountability. Ono wasukwata abana ne basalawo oba tuzigabanyeemu bonna bina kwega bikyaliwo ebitali bituufu. Naye ekireesa obuzibu kwe kumanya nti abamu baafunye ku ssente okuva abamu baazifuna kuva mu December na kati ssente tebanasobola kuzaccessi nga kiki kyetuliko mu Uganda. Omuntu mu financial sente wezaawerezebwa luli naye kakati abantu babonaabona batawaana nga babagamba sente ziizo tuzirabako tuzirengera naye nakati ne kebataddeyo batandise n'okuba nga kebatambuliramu kokka kokka. Akulira ekitongole ky'ebyobusuubuzi n'ebina by'obwegassi mu disitulikiti Sendege ya Henry ne munne Kyoloobi John bagambye nti nabo ng'abakozi tebalina we bayingirira mu nteekateeka eno okuggyako ba RDC. Ategye tujje bukomansimbi RDC Teo Pista Lulese Nkungu yeekanda zinaalika ababaka ba paalamenti ab'ebikomansimbi mu lukiiko olwateekeddwa okuzuula vvulugu eyeetobese mu ssente z'emyoga. Ababaka bano bakalidde mu RDC ne bamusuya kajjogijjogo ebibuuzo kiremeseza ssente ezo okutuuka ku bannyinizo.
Ababaka bano babadde bakulembeddwa abukomansimbi South Godfrey Kayemba Solo, wabukomansimbi North Dr. Ndiwalana Christine Ndagire, kusombako omukyala Nanyondo Veronica, ng'ensinkano eno ebadde ku kitebe kya disitulikiti y'obukomansimbi. Abakulira ebibiina bya ebyasaba ssente z'emyoga bo bafulumizza ofiisi. Balumiriza ofisi ya RDC nti yefuse Kiremya nti bwe bagenda yo baswa kubasaba kimu kya kumi. Twogera mazima muleme kwekubira, amazima agatuluma galiwe gati. Onale bwe twayingira gurupu zino nga tumanyi tugenda kuwolebwa sente, oluvannyuma sente tuzizannyise owooli. Naye essaawa zino bakugamba sooka otereke, ntereke ki nga wampita gavumenti wampita ffe abasalunya ebizigo byafa, ekyo mukimanyi. Tulina okukozesa sente zino oluvannyuma tudize ne bannaffe bazikozese. Ziyisa makanika bukomansimbi, ekizibu kiri nti sente weeziri ne bannannyini kuziteekateeka baziwa abantu n'obazirinamu obwetaavu. Situmanyo baje ziliwa teziriyo. Ate na abazijjayo situfunye chance kubamanyako kuba tutegeezezza nti tebaliwo. Ekisinza okumalamu amaanyi ebibuuzo kubanga biddibwamu akulira okuwola emyoga ne ba RDC. Balinga bakuba siyasa bano bamemba ba paalamenti baddeyo nga beetisa emitwe gy'abano nti sente zaakozesebwa oba zaakola zitya. Wabula RDC Lulese Nkungu nga tanneekandaga kuva mu lukiiko luno yategeezezza nti abantu nga tebannaba kuba wansimbi ezo baagadde basooke babangulwe ate batereke ne ku nsimbi babasigemu ensigo ey'okweterekera. Omubaka wa Bukomansimbi South Godfrey Kayemba Solo agambye nti kye bazzaako kati kwe kugenda mu byalo basisinkana abeegasi babannyonnyola ekivuddeko embeteza. Twetusinkanye leero situfunye mu information yamala olw'ensonga mubaddemu abantu be bandivunaanye ng'ate we bali batudde awo. Kati abantu bano nga betumanyi nti mu Buganda wano ensonyi nnyingi. Nyecha tugenda basisinkana kibinja kikibinja naba abafuna sente watuule bazifuna batya. Kwa tufunya abamu amawulire agagamba nti nga baganda tugenda kuwa miliyoni 15 zikomawo. N'ekirala bakitwala nnyo ng'ekyebyobufuzi ngeri nto zetwali mu kaseera k'okulonda atawagira mwami Museveni togenda kukwata ku sente. Ababaka Dr. Ndiwalana Christine Ndagire ne Veronica Nanyondo bonna bakanyiza nti weetaagawo obwerufu mu nsimbi ezo. Esente mu Bukomansimbi North bagamba baligesalinga groups era groups ziri 18. Buli gurupu ena kategori gyegwamu n'amannya gaazo. Naye ekinneewuunyisa nti gurupu emu yokka yokka eyaba welders bano abookya ebyuma bagamba be baafuna ku ssente. Ate nabo bagamba nti okuzifuna bayita mitendera mingi nga osasula ono n'osasula oli. Kakati kye neebuuza lwaki Bukomansimbi North tetwafuna ssente za myoga. Sente tizigenda kujja naye abasinga tebazifunangako bakoma kuwulira nti ziri ku akawunti ng'olwaleero RDC bw'akyogedde ate bamubuuziza ebibuuzo n'afuluma tatuwadde mukisa gubiddamu. Nga tukyali ku nsonga y'emyoga bannamawulire ab'omu bizinga by'ekalangala bakyomedde nnyo abakulembeze olw'okubakozesa egyakalogoyi ne batuuka n'okwewandiisa nti bafune ku ssente z'emyoga naye ne bakoma ku munaabo. Bano abeegattira mu kibiina kya Kalangala Journalist Association bakulembeddwamu ssente waabwe Samuel Okwesiga babadde basisinkanye ababaka Julius Mukasa Opondo ow'e Bujumba, Moses Kabuso ow'e Kyamuswa ne Helen Nakimuli omubaka omukyala ow'e Kalangala. Bagambye nti baateekamu nnyo okulaba nti nabo bafuna ku ssente z'emyoga naye baakoma ku ssupu. Disitulikiti y'e Kalangala yafuna akawumbi kamu mu obukadde 200 ez'emyoga ng'era kyategereka nti bannamawulire baalina okufunako obukadde 30. Bano mu busungu obungi boogedde n'ebikankana. Olw'okuba nti abantu babasomesa bulungi ssente tebagenda ku nze mbalabe yabaazifunako. Otunye abantu be bazikozesezza ng'olaba oli ssente tagenda kusobola kubira ng'azikola ki azikomyawo. Era muteeketeeyo akasente ak'okubajja mu makomera bagenda kubasiba. Kubanga people sente tebazikozesezza ki kyebalina kubira ng'azikola ki ng'azikola nze mbalabeeko abazifunye ekikyo mu kisuubire. Kubanga baba abantu balowooza nti ssente balina excitement eyo tuli mu kalu biki biki ssente za Museveni biki biki naye ng'ate ssente zirina okubeera nga zikola ki zikomezebwa. Oluvannyuma ababaka bano bawooyawooyesa bannamawulire ne babasuubiza okwonjola ensonga zaabwe. Era ng'oggyeeko mmwe okubanga omwogo ogwammwe tegunnafuna ssente n'ebiki bye mulengera ebitaagenda bulungi mu maaso, ssente zino nga zigabibwa abantu babasabanga enguzi, ssente zino ebintu byatambula bitya? Baabaziggyayo gye muwulira mmwe abanoonyereza ennyo kuba mutusingako, abaziggyayo bano ba leaders bwe baziggyayo zituuka ku babeneficiaries be balaga nti tuggyeyo ssente za gurupu eno ey'omuluka guno, zino zigenda muluka guno zituuka, mutuwe ku mawulire ago ge muwulira gajja tuyamba boostinga alipooti yaffe n'okwadivisinga gavumenti ku bigenda obulungi n'ebitagenda bulungi.
amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basapama Ekibiina ekitukanya omupiira mu Uganda ekya FUFA kikakasizza nti ttiimu y'eggwanga y'abakazi eya Crested Cranes yakwetaamu mpaka za COSAFA Women Challenge ez'omwaka guno. Mpaka zino zaakubeerawo okuva nga 15 okutuuka nga 26 omwezi ogujja ogw'omwenda mu kibuga Port Elizabeth ekya South Africa, nga Uganda empaka yaakuzeetabamu ng'abagenyi abayite. Omwogezi wa FUFA Ahmed Hussein agambye nti empaka zino zijja kuyamba Crested Cranes okweteekera empaka ez'okusunsulamu ensi ezinakiika mu African qualifiers ez'omwaka 2022 mwegenda okuzannyira ne Ethiopia mu mwezi ogw'ekkumi omwaka guno ku mutendera ogusooka. Uganda mpaka zino eteekeddwa mu kibinja kya omuli Zambia, Namibia ne Eswatini. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Obudde bugayigaye mu nsi Ethiopia, abayekera abawulanya gavumenti ya Abiy Ahmed bwe basse omukago era balangiridde nti okuva kakano bagenda kulwanira wamu basobole okusiguukulula gavumenti eri mu buyinza. Abayekera b'ekibiina kya Oromo Liberation Army bwe basazeewo okwegatta ku Tigray abamaze ebbanga batigomya gavumenti ya Abiy Ahmed nga baagala okusuula gavumenti ye. Bwe abayekera ba Tigray tebannaba kunyiga ku nkolagana eno, naye bannaabwe bakakasizza bannamawulire nti bamaze dda okutta omukago. Mu mwezi ogw'okutaano omwaka guno, gavumenti ya Ethiopia yatongoza ebibinja by'abajambula byombiriri ng'ebibiina by'abatujju, kyokka bassempape bano bwe basalawo okukolera awamu kajjampuniya n'ababalagadde mu bbwa anti basuubira okuteeka akazita kanene nnyo ku gavumenti ya Abiy Ahmed. Abatunuulizi b'ensonga bagamba nti ekyabayekera bano okwegatta kigenda kukyusa ebintu bingi, kuba bulijjo entalo ez'omunda zisinga kwesigamizibwa ku mawanga nga tewaliwo obumu. Ab'eggwanga lya Oromo nga ly'eggwanga lya Abiy Ahmed okwegatta ku Tigray kyandireetawo okusoomooza okw'amaanyi eri gavumenti ye. Gyevuddeko abayekera ba Tigray baasinze eggye lya gavumenti amaanyi ne beddiza ekitundu kyabwe, amagye ga gavumenti ne gasalawo okuwanika wabula mu kiseera kino gali mu kuwagala byakulwanyisa nga gasuubira okuddayo mu ddwaniro emmundu eseke buto. Banafe ag'essaawa zino kangamalirize mbufunze. Ababaka ba paalamenti ab'omu disitulikiti ey'ewakiso bayekengedde ensimbi ez'emyoga era ng'ensimbi zino zongedde okutabula abantu. Ababaka ne bagamba nti enteekateeka eno eyolekedde okufa ttogge. Ate paalamenti ekozeewo enkyukakyuka ng'eragidde nti entuulo ezibadde zibeera mu weema kaakano zigenda kugibwayo bazizze mu kisenge ekiteesezebwamu ekya Parliamentary Chambers. Obudde bugayigaye mu Ethiopia, abayekera abawulanya gavumenti ya Abiy Ahmed bwe basse omukago balangiridde nti okuva kakano bagenda kulwanira wamu basobole okusiguukulula gavumenti eri mu buyinza. Ge mawulire ag'essaawa eno mwebale nnyo okuwuliriza.